Hallelujah. Mbalamisiza nyumwe na mikwano jafe, abali kumukutu, esawe no yonayonajyo sinzi lo kubango tulaba, abali wano, atena mwabali imitala wa mayanja, nisanyu senyo okubalaba, unaku noruarelo, kama utumweba za urechisa chatu wade, okubela angatucha alibaramu, mojukira ngatubadde mu pandemic, zona zona nga bwe zibadde zirodinga phase 1 phase 2 na yetu ebaza Katonda kubanga tukyali balamu obulwadde buno bwakosa nnyo abantu bangi especially eggwanga lya fokutwaliza awamu ne twagala okwebaza Katonda ekisingira ddala obukulu nti gwe nange tukyali balamu bw'obeera ng'ondaba kakati ng'otaddeko omukutu guno Yonayo najyo sinzira okubanga otulaba nga kakati oli mukunda bakitegeeza oli mulamu ekyo nno kye kituleetera okwebaza Mukama ne tumugulumiza olw'okutufissaawo olunyiriri luli mu Bayibuli omwo mu kitabo kya Tito lugamba nti Pawulo yali agamba Tito nti kye nava nkuleka ekuleete osobole okutereeza ebyasigalira kati ensonga lwaki Mukama atuleseewo nga tuli balamu si kirala kyonna wabula kumusinza kumwebaza kumugulumiza ate n'okumuweereza n'olwekyo ebyo ebintu ebina y'ensonga lwaki tukyaliwo nga tuli balamu kuba Mukama ayina omulimu gw'ayagala okubeera nga tumukolera mujjukire nti buli muntu yenna eyazaalibwa nasibwa ku nsi oyo yekka ye yayina ekigendererwa ekyokubeera wano atalina kigendererwa n'okutondebwa teyatondebwa buli muntu yatondebwa for a purpose olw'ekigendererwa oli ku nsi kuno kubanga Katonda yakimanya n'akiteekateeka bulungi era n'akigenderera ng'okuteeka mu nsi muno osobole okugasa era kuno kwe kugasa kwe tugasa ekisookera ddala nga tukaliza oba etterekero ly'omulabe lye bayita geyena ate nga tukuza n'okwekisidinga n'okujjuza eggulu so nze naawe tulina task tulina omulimu ogw'okkola okulaba nga tubuulira enjiri ya Mukama waffe Yesu so that amawanga gonna genenye gajje eri Katonda bwe ganajje eri Katonda olugeye nejja kuba terina mulimo ate obwakabaka bwa Katonda bugenda kubanga bugaziwa n'olwekyo twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu nga tunabagenda wala programu eneyitibwa Saturday Special mbadde sitera kujja mbadde ndudde okujja mu programu efaanana bw'eti naye olw'ekisa kya Katonda ndi wano ku mukutu okulaba nga tusharinga ku nsonga ez'enjawulo nga situnnaba kugenda mu kigambo kyaffe ekya leero njagala kukujjukiza ebintu bibiri ekisooka tulina mission eye Masaka Masaka Lwengo Lyantonde Kyotera n'ebitundu ebiriraanyeewo tugenda kubuulira njiri munda mu kanisa oba kiyite seminar oba conference lukungaana luno lutegekeddwa ezimu ku kanisa zaffe eziri mu bitundu ebyo nga twakava mu muggalo kanisa ya Mukama waffe Yesu yeetaaga okugolokosa mu ngeri ey'enjawulo era kye baavudde bategeka olukungaana luno olw'ennaku zino emeka lunaku lumu lwokka era deeti tugera kubanga tugibawa naye nga omwezi ogujja mu November tugenda kubanga tugenda okubuulira amawulire amalungi n'okuzzaamu baganda baffe amaanyi n'okuzzaamu ekisibo kya Mukama waffe amaanyi n'okwongera okukkaatiriza ensonga z'obwakabaka bwa Katonda n'okugamba nti ekkanisa ya Mukama waffe Yesu esobolera ddala okutambula mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu n'olwekyo lw'ensonga eyo yakubasaba mwenna mutuwerekere osobola obutagenda physically naye ate n'ogula amafuta agatutwala
obano lete bintu bye tutwala tusubira okutwala yo ku bintu nga engoye engoye ne ebintu ebigwa mu kowe eriyo bulankiti engoye masati oboli nayo amasuuti oboli nayo engoye z'abakyala engoye z'abaana engatto z'abakyala engatto z'abaana ezo zonna tubyetaaga tugende tuzzeemu baganda baffe abali eyo n'ebintu ebifaanana bwe bityo gwe ekintu ky'olabanga ky'okooye wano ate wali wakiyaayaanira nga bw'akiraba eyo ye testimony ey'amaanyi gy'agenda okubanga awa omwezi gwonna mulamba ngawa testimony eyo eyengoye ze yafunye ekyo tukiinako obujulizi kubanga tulabye engeri gye kikolamu nga Katonda akikozesa okulokola abantu ate n'okuzzaamu abantu amaanyi n'olwekyo kyonna kyonna ky'olina osobola okubanga okiyisa ku mikutu gyaffe wano oba osobola okubanga onkontaktinga ku kontakiti ezibeerako wano ne tulaba engeri gye tukutikkula ebintu ebyo tusobole ate okubitwala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ensonga eyokubiri gye njagala okujjukiza kwe kubeera nga tugenda mu kanisa tweyiwe mu church olunaku olw'enkya wano mu Glory Church International wano ku Salama Road emiryango migule. Mbasaba Katonda omukisa gwatuwadde tetukuzannyiramu. COVID yatulaga nti tuliwo lwa kisa, tuliwo lwa kubwa Katonda, tuliwo kubwa Katonda. Kubanga tewali yakisuubira jona kululicha ekanisa nezigenda mu lockdown nekyabaawo nekibeerawo ddala n'olwekyo tomanya bijja mwaka gujja. Kozesa omukisa gw'olina nga ataagukozesa enkya nga atagenda kukungaana nkya. Tweyiwe masinzizo mu nnamba eyo eyatuweebwa so tusobole okubanga tusinza Katonda waffe wano tubalinze enkya ku lunaku lwe Sunday okuva ku ssaawa tugatandikira ddala ssaawa zigera kubeera 2:00 mpaka ssaawa 4 eyebeera first service era ebeeramu ekigambo ekijjudde amaanyi ebeeramu ekisa kya Katonda okutendereza na buli kintu kyonna ate service eyokubiri era nga gye tusemba nayo oba gye tukomekereza nayo etandika ku ssaawa 4 mpaka ssaawa 7:00 n'olwekyo njagala kubasaba mikwano gyaffe abali mu Makindye Kampala District abali Salama Road Kibuye Katwe abali Ndeeba abali Kabowa abali waggulu eri ku Ntebe Road Steera najja na Nkumbi n'awalala ebitundu ebiriraanyeewo osobola okujja ne tukuŋŋaana osobola okukyukyalirako ffe wano twaniriza abagenyi era twaniriza abantu twagala abantu generally ekisa Mukama yakituwa n'olwekyo nja kubasaba manye omukutu guno oba eddoboozi ino ligenda kutuuka wala nsaba mwena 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 mujje mutukyalireko ate nammwe bamemba tubazaamu amaanyi okubeera nga tugolokoka mu ngeri y'enjawulo mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ze nsonga ezo ze njagadde okuba updatinga n'okubajjukiza tuzenyigiremu tusobole okubanga tugenda mu maaso mu ngeri ey'enjawulo. Okuyitibwa kuno okukulu okuyitibwa higher calling tekulina kusazibwamu tekulina kwesalako wabula tulina kugenda bugenzi mu maaso n'okuweereza teri kudda mabega mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abaana balina eŋŋombe egamba nti teri kuzikiza tewali kuzikiza muliro gwa Mukama waffe Yesu Kristo gulina okwaka enjiri erina okubuulirwa tulina otuuka mu mawanga nga tubunya ekigambo kya Katonda mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Njagala tugende ku mutwe gwaffe ogwaleero church and family oba family and church ekkanisa ne family gwe mutwe gwaffe gwe tugenda okubanga tuwogerako mu Saturday special. Tujja kubanga tujja lwakuba nti olumu tugenda ne olwa technical problems n'ebirala bigenda ne bitugaana okujja wano naye nga tweyama okubeera nga tubaweereza ku mukutu gwaffe guno gwa Hope Media tuweerabira nti guno omukutu gwaffe gwa wano ku Glory Church omukutu guno gwa Hope Media Uganda gwa wano ku Glory Church n'olwekyo tukugoberere tubeere nga
tugu likinga atenga tugu sharingira banaffe kubanga omukutu guno guli nyuto oyinza ganti anze nyine kanisa yange nyina wenjagala okulaba kanisa yange gize twatekawo omukutu nga guyisa wakati namu abatali ba member ba Glory Church abalala nga tusobola okuwebwa omukisa wano omukutu guno mu linnya lya Yesu. Tugenda kwogera ku nsonga ze kanisa ne church ne family, church and family, oba family and church, yeah, affairs. Nti toina ngeri gy'osobola kwawula kanisa ku family. Family enywedde ye kanisa enywedde, kankiddemu ekyo. Family enywedde oba amaka aganywedde ye kanisa enywedde. Era bwe tukizza wano mu sachiro ba mu nsi nti eggwanga lyonna ekirinyweza famire, ekinyweza eggwanga okubeera nga ly'amaanyi, eggwanga eryoteeka okubanga lirimu abakyala n'abaami n'abaana. Abakyala be bakyala baffe oba bakazi baffe, naffe ffennyini abasajja babbaabwe, ate n'abaana baffe be tuba tuzadde. Abaana bwe bakuzibwa obulungi, mujjukire tuli mu Saturday special, abaana bwe bakuzibwa obulungi kitegeeza amaka gaba gajja kutambula, ate n'ekkanisa eba ejja kutambula, oba eggwanga liba lijja kutambula. Kubanga lwaki? Waliwo emisingi, waliwo emirandira, waliwo emisingi eggwanga lino kwe lyesigamye, ye famire. Era famire bwe yetabuka n'eggwanga likola ki? Litabuka. Abaana kasita batabuka, amaka kasita gatabuka, abantu kasita batabuka, kiba kitegeeza n'eggwanga lisobola okutabuka, era n'ekkanisa bwetyo esobola okutabuka. Tulaba mu Bayibuli muno nga Yesu bwe yajjanga abuulira Enjiri yakyaliranga famire. Twalabanga mu famire, famire ya Petero, famire ya Yokaana, famire ya Yakobo, twalabayo famire ya Lazaro. Lazaro nabo bali famire nge Yesu agendayo n'akumayo ekyoto mu famire eyo, n'agendayo n'abazaamu ku maanyi, n'agendayo n'akolayo omulimo. Kubanga lwaki? Yali anoonya famire, yali anoonya omwoyo oyo owokwatagana ne famire. Kubanga ekikuba ensi kasita famire yonooneka, kasita ebintu byevulungula bwe biti ne bidda ku bikukujjo, kiba kitegeeza tewali kisobola kugenda mu maaso. Abantu batabanguka, buli muntu n'abeera nga alowooza kike, buli muntu n'abeera nga ayogera kike, buli muntu n'abeera nga akola kike, then ne weekanga nga akatabanguko kazze. Naye we wabeerawo okwatagana mu famire, abaana nga bakwatagana ne bazadde baabwe, nga n'abazadde bakwatagana n'abaana baabwe, kiba kitegeeza ekkanisa eba ejja kutambula. Olw'okuba nazze kwogera ku famire ne church, kakati eri katuveeyo tudde ku kkanisa ne church. Kasita abaana bawulira bazadde baabwe. Bayibuli bwetyo bwegamba nti abaana muwulirenga bazadde bammwe. Muwulirenga bazadde bammwe. Emyaka gyammwe giryoke gibeere mingi ku nsi. Era ne Bayibuli n'etugamba nti naffe abazadde kitugwanira okukuza abaana mu mpisa ez'okutya Katonda, nti nga nabo baba bakuze tebazivaamu, nga bazibeereramu ddala. Olwo wabaawo reconciliation eyo, wabaawo okukwatagana okwo, nga omwana akola paati ye n'omuzadde n'akola paati ye, omwami akola paati ye n'omukyala n'akola paati ye, kiba kitegeeza wagenda kubaawo omusingi oba omuzinzi ogw'amaanyi ogenda okubanga butwala ekkanisa ya Mukama waffe mu maaso. Singa famire zitabanguka, ekkanisa eba teriiwo. Kino kyo nkibabuulira, era olunaku mubaabuuza Mukama waffe Yesu nga bamubuuza ku bintu bya famire eyo. Kirungi omusajja okugoba omukazi? Kirungi nga balinga abagamba nti nga Musa bwe yakola olw'ebizibu ebyali mu kanisa ya Musa? Kakati nga nabano balinga abagamba nti kakati naffe tugende n'omusingi ogwo. Yesu n'abagamba nedda,
omusingi guli ogwa Musa ensonga lwaki yakola ebbaluwa nti omusajja agobe mukazi we yakikola kubanga waaliwo obujeemu. Obujeemu bujja lwa kibi era ekibi nakyo kijja lwa bujeemu. Buli wabaawo obujeemu wabaawo divorce, buli wabaawo obujeemu wabaawo ebintu ebitambula nga si birungi. Naye wabaawo okugondera Katonda n'okukola Katonda ky'ayagala kiba kitegeeza buli famire eba ejja kutambula bulungi. Kino nkyogera nga nkitegeerera ddala nga saagala kusalira musango eri abo bonna abagamba nti affe ate ogenza okwogera ebyo ffe ng'ate byatulema dda. Nedda, sikyogera ng'asala omusango naye nkyogera nga asima omusingi kubanga every generation ebaako foundation, ebaako ekigambo kye bayita inspiration, ebaako n'abantu aba inspiringa. Kakati generation yaffe eno twagala okugizimba nga tujja inspiringa ku kigambo kya Katonda n'omusingi ogutwala eggwanga mu maaso. N'olwekyo ekyo kigenda kubanga kitukolera ddala bulungi. Ntadde wano olunyiriri olwa Ephesians Befeso essuula y'okutaano olunyiriri olwa 21. Ebigambo bino Mukama waffe Yesu oba ekigambo kya Katonda kibyogera, Katonda ng'ayogera n'ekkanisa ey'e Efeso kuyita mu mutume wa Kristo Pawulo, nga ageraageranya ekkanisa ne Kristo, ng'ageraageranya ekkanisa ne famire, yali ageraageranya ekkanisa ne famire, era ng'agamba nti ekyo kyekyama ekikyasingidde ddala okuba ekikulu. Kubanga yali mu kutandika waggulu yalinga jja ayogera ng'ayogera ku mukyala n'omwami mu ngeri eyo, abaami mwagalenga bakyala bammwe, abakyala musabumitinge, ng'alinga ayogera bw'atyo. Naye bw'amaliriza wali mu kumalirizaga nti kino kyama, njogera ku kkanisa ne Kristo, njogera ku kkanisa ne famire. Njagala tusome ennyiriri zino mpola mpola mu kandabe. Aha, tutandikire ku nnyiriri olwabiri mu olumu. Ephesians chapter 5 verse 21. Submitting to one another in the fear of God. Marriage, Christ and the church. Wow. Owulira akagambo kano? In fact, luno olunyiriri ate ddo lukijjayo bulungi. Olunyiriri olwabiri mu olumu lwogera ku submitting to one another. Nayogera nti to one another in the fear of God, mu nsonga zino eza Katonda. Kati n'agamba ono akasoose marriage, Christ and the church. Ayogera ku Kristo, ayogera ku marriage, ayogera ku church. Kiba kitegeeza tosobola kubyawula ebyo ebisatu. Era bw'oyongera wano n'oserengeta, katulabe ku lwabiri mu ebbiri. Wives submit to your own husbands as the Lord. Ayogera ku bakyala oba abakazi okusubmitinga eri babbaabwe, okugondera babbaabwe mu Mukama waffe Yesu nga bwe bawulira Kristo. Ndowooza kansome ne kweno ey'Oluganda owulire ate weekyogera. Befeso sura 5, Ephesians chapter 5 verse 21 agambye bw'ati, olunyo lwabiri mu olumu lw'olugambye nti nga muwuliragananga mu kutya Kristo. Kyekiri kyagambye submitting to one another in Christ oba in the Lord. Kakati olwabiri mu ebiri lugambye nti abakazi muwulirenga babbammwe nga bwe muwulira Mukama waffe. Okawuliddeako? Kubanga omusajja gwe mutwe gwa mukazi we, era nga Kristo bwali omutwe gw'ekkanisa, bwali omulokozi ow'omubiri yennyini. Naye ng'ekkanisa bwewulira Kristo, n'abakazi bwe batyo bawulirenga babbaabwe mu buli kigambo. Okawuliddeako?
muburi kigambo chona. Mhm. Olabiri mwetano abasajja mwagalenga bakazi bamwe nga Kristo beyagala ekanisa ne yewayo kulwayo aliokaji tukuze nga amazo okujirongosa owulira kakati tuuliddemu marriage tuuliddemu Christ tuuliddemu church ojulira ne kanisa yekitiibwa aliokaji tukuze nga amaze okujirongosa n'okujinaaza n'amazzi mu kigambo aliokaji eretere yennyini ekanisa eyekitiibwa nga terina bbala ne wankubadde olufunyiro ne wankubadde kyonna ekifaanana nga bino naye ebeere entukuvu eteriiko bulema era bwe kibagwanidde bwe kityo abasajja okwagalanga bakazi baabwe kitegeeza bakazi baffe tulina obba tukuza tulina obba naaza mu kigambo ate n'okuba naaza n'okubalongoosa mu buliwo ako kabonero kakwagala era kye kikuuma amaka ffe ng'abasajja nga emitwe gy'amaka kikulu nnyo okubalabamu mu ngeri enjawulo ne tubalongoosa era ne tubanga tubalaga ekifaananyi ekituufu ekya Mukama waffe Yesu Kristo agambye nti era bwe kibagwanidde bwe batyo abasajja okwagalanga bakazi baabwe jjukira abakazi yabagambye ku submit nga tu submit then abasajja ffe n'atugamba okwagala aha olwabiri mu munaana lugamba nti era bwe kibagwanidde bwe kityo abasajja okwagalanga bakazi baabwe bennyini ate era Bayibuli egamba bennyini egamba bennyini tegamba balala bennyini bw'aba mukazi yennyini bw'aba musajja yennyini sigamba nti ate okomboze nti olw'okuba bagambye abasajja mu pululo kakati ogenda okomboze bangi basobole okwagala ennyo aa agamba husband oba abasajja akyogerera mu pululo naye nga buli musajja alina mukazi we era alina okumwagala nga ye yennyini bwe yeeyagala olunyiriro olwabiri mu omwenda luga nti kubanga tewali muntu eyali akyaye mubiri gwe ye yennyini naye aguliisa ako kamu agujjanjaba kakubiri aha agujjanjaba kakubiri era nga Kristo bwajjanjaba ekkanisa kubanga tuli bitundu bya mubiri gwe omuntu kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina ne yeegatta ne mukazi we nabo banaaba bombi nabo bombi banaabanga omubiri gumu kaakali wulira olwasatu mu ebbiri ekyama kino kikulu naye njogedde ku Kristo n'ekkanisa naye njogera ku Kristo n'ekkanisa okawulidde ayogera ku Kristo n'ekkanisa naye ng'ekyokulabirako kyatuwadde kya musajja kwagala mukazi we n'omukazi ku submitinga naye ng'ayogera ku kanisa naani ne Kristo olwasatu mu olumu lwe tuliko olwasatu mu ebbiri lwe tuliko luga nti ekyama kino kikulu naye njogera ku Kristo n'ekkanisa ayogera ku Kristo n'ekkanisa aha olwasatu mu esatu naye era nammwe buli muntu ayagalenga mukazi we nga bwe yeeyagala yekka n'omukazi atyenga bba kakati kasooka enjigirewo ddaana luno olw'abaana kubanga tugae twogera ku family and church church and family kati family erimu abo ababiri omukazi n'omusajja oba omusajja n'omukazi then ate erimu n'abaana kakati essuula ey'omukaaga eno yennyini egamba nti abaana abato muwulirenga abazadde bammwe mu Mukama waffe kubanga kino kyekirungi kino kyekirungi omwana okuwulira bazadde be kyekirungi kubanga ebintu ebituufu bingi n'ebintu ebirabikanga ebyokukola bingi mu nsi muno buli muntu kyayagala kyatwala era obasanga nga tebawuliriza tebakola nga bazadde baabwe babagambye naye omutume Pawulo agambye nti ekirungi kye kino abaana abato
okuwuliranga bazadde bammwe kitegeeza mu famire mulimu abaana kati abaana bano kikulu nnyo okuwulira abazadde aha onyo olwokubiri osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko lyetteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi ku nsi kakati olunyiriri olw'okuna duga nti nammwe bakitaabwe temusunguwazanga baana bammwe naye mubalerenga mukukangavvulanga oba mukukangavvulanga ne mukubuuliriranga kwa Mukama waffe. Ndowoozo kiwulira tulabye famire tulabye ate n'abazadde naye twogera ku famire nti erimu abo bonna kitegeeza ki bwe tukiraba bwe tutyo nti omusingi gw'ekkanisa gusimbye ku maka. Singa amaka gatabuka, singa famire zitabuka, singa ebintu bikyankalana, kiba kitegeeza Mukama waffe tajja kuweebwa kitiibwa. N'ensonga lwaki tuzze mu Saturday special okwongera okwenkalejinga families, okweyongera okutya Katonda, okukuma ebyoto mu mayumba gammwe, okusaba, okusabira awamu, okukola kyonna ekisoboka okulaba nga famire ebeerawo. Kubanga famire bw'ebeerawo n'omulimu gwa Mukama waffe gujja kuba gugenda. Kubanga abaana ye kanisa ey'enkya, ye generation ejja. Kyovala Bayibuli etugamba nti tubateeke mu mpisa ez'okutya Katonda kubanga ye generation singa babeera bawuliriza. Kubanga mu generation eno si kyangu abaana okuwuliriza abazadde. Baina n'engombe egamba mwe muli bakazende, mwe myaka giweddeko, mwe mulabika muwedde ku mpagala, temuyina kye mutugamba, n'ebirala n'ebirala nga bwe babyogera. Naye nze kugamba nti omuzaddewo y'ayina ekisumuluzo kyo eky'okuwangaala wano ku nsi. Kubanga ekigambo kya Katonda bwe kityo bwe kigambye nti bw'onaakikola n'omugondera n'omuwulira n'omusaamu ekitiibwa n'akukangavvula n'okkiriza okukangavvula. Kuba Bayibuli esomesa nega nti Katonda gw'ayagala amunenya n'omwana gwe baagala anenyezebwa. N'olwekyo Bayibuli ega nti nga tubalera mu kukangavvula. Ekyo bw'okigondera n'okiyitamu kiba kitegeeza emyaka gyo gigenda kuba mingi. Kakati gwe omwana katusooka abaana tubajje mu kkubo, gwe ng'omwana kiba kitegeeza tolinaayo option ekuwangaaza. Tosobola kusaba nnyo n'owangaala, tosobola kwogera nnyo n'owangaala, tosobola kukola byonna by'osuubira wano ku nsi nti bisobola okuyisaawo n'owangaala. But ekisumuluzo kiri eki kugondera bazadde bo, then emyaka gyo gibeere mingi. Okategedde akagamba ako. N'olwekyo kikulu nnyo okubeera nga obawulira bazadde bo n'otabayita bakazende n'otabayita baani n'ebirala ng'ebyo ebigunjiddwa mu generation eno. Kati ngaffe ate abakulu Bayibuli etugambye okukangavvula kukangavvula abaana. Mwana bw'olaba agira bw'ati nga omuggirayo ebigambo osobola obutakuba naye ate n'omukangavvula oba n'omubuulirira okuyita mu kigambo kya Katonda. Bayibuli egaye nti tulina obakangavvula mu Mukama waffe nga Mukama waffe bwe yandyagadde tubakuze nga bamanye ekigambo nga bamanye ekyokukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twogera ku kanisa ne famire, twogera ku famire ne church. Ekkanisa enywedde ye famire enywedde, eggwanga erinywedde ye famire enywedde. Efamire bw'eba nywevu eggwanga lijja kusibwamu ekitiibwa. Even abakulembeze, even leaders, omukulembeze bw'abanga famire ye enywedde, then n'eggwanga liba litambula. Kubanga lwaki? Kyakulabirako kinene nnyo era ekizampo y'amaanyi eri abo baba atwala. Amawanga gonna gonna ogalaba, tulaba aba first ladies, tulaba aba nga
abantu basosa nnyo era bakulembeza abakyala baabwe, ekyo kigenderere era ne Katonda akisaamu ekitiibwa, kubanga lwaki tuba kyakulabirako, tuba example, we are leading by example. Tetubanga abaleadinga nga baga nti mwe mukole byetukola ki, mukole byetubagamba naye temukola byetukola. Nedda eno mu burokole oba eno mu kanisa tukkiririza mu kuleadinga by example, tukkiririza mu kuleadinga. Era Pawulo ono yasomesa naga nti mungoberere nga nze bwe ngoberera Mukama waffe, nga nze bwe ngoberera Kristo nammwe muba mungoberera. Kitegeeza ki ekyo? Tugoberera by example, tugoberera by example, kubanga mu leadership tosobola kwawula. You cannot separate examples, tosobola separating examples oba okuleadinga by example, ngera botasobola kwawula kanisa na family. Nolwekyo mu Saturday special njagala kwenkalejinga buli muntu yenna yonayona gyoli ku bugazi bw'ensi eno, nammwe abatannababiyingira, abatannafumbirwa, nti ebintu bino bw'obanga olaba tojja kujjayo kiri Mukama waffe kyayogera, osooka obireke weetegereze bulungi. Ekyo kikkirizibwa okwetegereza n'otayingira ng'opapa, then n'oyetegereza, then n'oyingira nga kyoyingira okikakasiza ddala bulungi era nga okitegerera ddala bulungi ate nga tewali akusaliddewo. Bwe baba bagatta abagole oba bwe tuba tugatta, tulina foomu ejjuzibwa, naye baamu akatundu akaga nti ani yakkase, waliwo eyakukase? Tutera nnyo babuuza nti ani yakukase okuyingira mu relationship eyo oba okuyingira mu marriage eyo gye tugenda okukakasa. Musumba wo, bazadde bo, waliwo mukwano gwe eyakukase, oba ono yennyini gw'ogenda okuwasa oba okufumbirwa yakukase n'akutwala ku pisto? So eyo bw'ogijjuza n'oga nti bankase, ati wabaawo abagenda kugatta, kubanga ebintu biba bijja kukyankalana oba oli awo. N'olwekyo abaana baffe bangi nnyo, bannyinaffe bangi nnyo abamenyesa emitima mu ngeri eyo, ne baganda baffe bangi nnyo era abamenyesa emitima olw'okuyingira nga tebeetegese. Naye twagala okuzimba generation egenda okussaamu ekitiibwa ekkanisa ey'ekitiibwa, kubanga Bayibuli etugambye wano nti alyoka ajereetere ekkanisa ey'ekitiibwa nga terina bbala newankubadde olufunyiro, ekkanisa ey'ekitiibwa. Era ffe wano kyova olaba we are glorians, tuli mu kanisa ey'ekitiibwa, ekkanisa ey'ekitiibwa, glorious church, ekkanisa ey'ekitiibwa erina kutambula etya? Erina okubanga enyweza famire, erina okubanga enyweza amaka, eyinza eteeka okubanga esomesa abaana oba kino kye tuyita Sunday school. Era twagala okwongera okuba omulanga eri gavumenti nti Sunday school nazo zirina okuddawo, kubanga omusingi gw'ekkanisa guviira ddala eyo mu Sunday school. Kakati ojja kizuula nti abantu bangi nnyo ab'amakulu essaawa eno, abamu nga balinamu bifo eby'amaanyi mu gavumenti, naye nga bw'omusanga kugamba nti nze ku kanisa ey'ewaffe nabeeranga mu Sunday school, nabeeranga mu Sunday school, ne tunywa obuugi, ne tulya emberenge, ne batusomesa ebipande, ne batusomesa Baby Jesus, ne tuyimba ennyimba za Baby Jesus n'ebirala. Naye ng'olwaleero yafuna foundation ey'amaanyi emuleetera okubanga atuuka ku level nga kakati akulembera abalala. It is not easy to lead others, si kyangu nnyo okuleadinga abalala. It is not easy to lead others, naye ate kyangu nnyo singa wabaawo omusingi oguvudde wansi eno ne gubeera nga gwambuka, kubanga omwana bw'amanya Katonda ng'akyali muto ebigambo ebyo ne byewandiika ku mutima gwe, then afuuka ensonga, afuuka omuntu alidinga generation mwali, kubanga abeera yatendekebwa era nga yasimbibwa ku musingi gwennyini omugumu era nga ye Kristo.
ochulide ekigambo ekyo n'olwekyo bwe twogera ku kanisa tetusobola butogera ku family era bwe twogera ku family tetusobola kwogera ku common butogera ku common sense oba ebintu ebya bulijjo ebintu ebya bulijjo bye tutambuliramu kubanga waliwo ebintu oluusi bye tubuusa amaaso naye ate nga bikulu nnyo era nga bye bitusimba era nga bye bitulaga way forward ebintu ebyangu bwe twogera ku family twogera ku bintu ebisookerwako nti ffe twakulira ng'omwana waka alina ebintu ebisookerwako nga tonda agenda ku ssomero bakusuubiramu bw'oba mu nnyumba nga esiimuulwa bakusuubiramu okusiimuula ennyumba bakusuubiramu okukima amazzi bakusuubiramu okwera oluggya ffe kakati eri gye twali ebuddu nga n'okulima ssebo omala kulima naye ng'olaba ng'abakutuntuza naye kumbe bakusimira omusingi kwogenda okutambulira obulamu bwo bwonna kubanga bino ebisookerwako era olaba ne ku ssomero simanyi oba ne kati bakyakikola amasomero nga gatuma n'enkumbi batuma enjeyo batuma enkumbi batuma ebintu ebiringa ebyo obusa bwente eri kakati ffe gye twali mu buddu nga batuma obusa naye nga lwaki baagala okutulaga ebisookerwako nti omwana ateeka okubanga alima ateeka okubanga asiimuula ateeka okubanga ayera oluggya era twalondalondanga kompaawundi n'ebirala ebiringa ebyo naye simanyi mu generationi bakikola batya ekyo kuba kakati ate waayingirawo n'ekigambo ekirala eky'abakozi ekyaki byonna birungi naye wateekwa okubanga ebintu bino ebisookerwako omwana abiyiga kubanga bw'atabiyiga jjukira jjatuuke mu biro obwongo nga bukuze nga takyasobola biyingiza kakati atuuke ewaka afumbiddwa nga tasobola kuwaata tasobola kufumba tasobola kwera tasobola kukola ki kwala buliri tasobola kukola bintu ebifaanana bityo kubanga tiyabi omusingi tebyalimu mu musingi tebyalimu ffe kakati abazimbi tulina ekintu kyetutunuulira ekintu kyetutunuulira nti ekintu kyonna ky'onaateeka waggulu mu nju kiteekwa okuba nga kyava mu musingi ekintu kyonna ky'onaakola waggulu ku kasolya oba ku kukomerera oba ku kusiba bimu kiteekwa okuba nga wakibala kuva mu musingi nti bw'oba tewakibala gwe n'ogamba nti aa eno musingi katukole kye twagala tukole sambala then bwe tunaatuuka eri waggulu tutereeze tolina kyojja kutereeza nga tekyava mu musingi kyonna kyonna ky'otayize mu musingi tosobola kukitegeera na kukifikisinga waggulu eyo kijja kukutawaanya nnyo osobola okukifikisinga kubanga yesu yajja atulokola ne tuddayo ng'abaana abato ne tuyiga ebintu ebitandikibwako naye bw'otafuna mukisa ogwo oba togenda kubifikisinga oba ojja kubeera nga otambula butambuzi nga tolina kyofikisinze naye bw'obanga mu musingi gwo bino byonna baabiteekayo kyova olaba nkuwadde ekyokulabirako ekyokugenda ku ssomero nti bino byonna baabiteekangamu baateekangamu okulima ne bateekamu okumaala essomero obusa ne bateekamu okulondalonda kompaawundi ne bateekamu okwera oluggya oba kompaawundi y'essomero n'ewaka bwe bityo omusingi ogwo omuntu bw'akula era bibeeramu mu musingi kiba kitegeeza oba tojja kumenyeka kubanga mu foundation mwalimu byonna by'oyagala okubeera waggulu eno kakati bwe twogera ku famire tetuyinza butoogera ku common sense ebintu ebitandikirako era ojja kulaba nga abazadde batwenkaleginga nga okubuuza nga omuzuukuka ku makya oteeka okubuuza omuntu ne bw'oba wasuze naye nga mwasuze ku buliri bumu oteekwa okumubuuza owaayi wasuze otya owaayi oli otya wasuze bulungi n'ebirala ebiringa ebyo nti ekyo bwe wakikolanga nga mutandika olunaku nga waliwo relationship nga waliwo okwatagana nga si bino kati bawakanyanga nnyo kino ekyokuzuukuka n'okola ki n'odduka buddusi n'ogenda bugenzi kati ezo zonna zaabanga
foundation zabanga bintu bino ebitandikirwako neno mu kanisa waliwe bintu ebitandikibwako ngona azimba ebintu binywere ngona azimba musingi guberewo ngona onatandikira mu manyi omalire mu manyi wateko kubawo foundation kubanga abantu banji nyo abatandikide mu manyi ne bamalira ate mu bunafu okutegera ekigambo ekyo kwiga kiba kiri vice versa okutandikira mu manyi ate n'omalira mu bunafu tewaliwo mwana atandikanga mukulu kakali n'atandikanga mukulu kali ataalyoke akulenga dda wansi tikiriyo ekyo omwana atandika ava wansi ng'agenda waggulu neno mu bulokole omuntu atandika ava wansi ng'agenda waggulu otiko kumanya ebisookerwako how to pray how to love God okuwagala Katonda okumanya Katonda okusaba omuntu obwo butandikibwako okusonyiwa okwegendereza okugumiikiriza ebyo byonna biri musingi biri wano mu foundation bwe tugenda eri waggulu ojja kuyingira mu mafuta oyingire mu kisa oyingire mu bintu ebirala oyingire mu bintu ebirala owereze Katonda naye bwe wabanga omusingi gwo temwavaamu buntuntu obwo kubanga mu bisookerwako mu kanisa twogera ku buntuntu obwo busookerwako onoga nti kano nnina okukata kano sijja kgenda nako kano sijja kutambula nako kankaleke emabega n'otambula nga omuntu bwonna omwandikulemesezza okweyongerayo mu maaso eri obuleke eno kati n'otambula nga kweggamba olindiridde kimu kyokka Mukama kuwa mukisa Mukama kukozesa mu maanyi Mukama kuwa kisa Mukama kufukako mafuta bino ebirala ebyandikulemesezza nga obirese mabega kakati nga famire era we waliyo ebitandikirwako mu common sense ne mu kanisa era mulimu common sense mulimu ebintu nga Katonda tabitusuubira bikola nga ebyo atusuubira okuba nga twabireka dda okitegera ekigambo ekyo nga ekigera ky'otuuseemu araba nga bino by'okola kati biringa ebya bebi biringa eby'omwana eyakazaalibwa kati ate nga ggwe obikola nga oli mu kigera eky'omwana atuuse eky'omulenzi atuuse n'okuwasa kale ate nga ggwe by'okola bye biringa ebya bebi eyakazaalibwa ate nga otuuse mu kigera ekifuuka omusajja olegedde ekigambo ekyo n'olwekyo it is very important to know these things obutonotono obwo common sense mu common sense tyokwogera ku kigambo abantu be babuusa amaaso okulya ng'otambula okwegamba obuntuntu obwo n'ota ekifuba n'otambula mu bantu ng'otadde ekifuba oli musajja otambula ku kyalaawo naye nga ekifuba kiri wabweru tolina gw'ossaamu kitiibwa tolina gw'obuuza otambula butambuzi eno okutta empango z'ebikajjo bw'ovaabiira ebikuta oli osuula mu kkubo n'ebintu ebiringa ebyo ebyo biri mu common sense bye bitandikibwako kubanga lwaki oba totuula wansi n'omala okulya ekikajjo kyo ate n'otambula ne weeyongerayo oba n'olya capati yo waliwo lwe nasanga omusajja ng'akutta capati ziringa ssatu zirimu amagi nga omugundwa gukoma eno naye ng'agenda alya mu kkubo alya lorekisi omunankani guli eno nga muzingo munene naye ng'agenda alya ennyaanya bwe zigwa mu ttaka bwe yeetonnyeza atadde ekifuba ayambadde kinu kwegamba olabira ddala omuntu nga tanyuma nga tanyumirako ddala nga tanyuma naye kakati lwaki togamba ono atunda tekyewerabira nti tuli mu Saturday special tuli mu Saturday special there is hope kakati lwaki togamba ono atunda tuwaayo mpaka meeza awo tuleko wano mala okulya ekintu kyange neeyongereyo kubanga n'okuba tewali akugoba otegedde ekigambo ekyo tewali akugoba teri agenda kugamba nti lwaki otudde wano tuula omala okulya oba kitwale waka kakati ekyo kiri mu bugumiikiriza kubanga oteeka okuba ne kapasite egumiikiriza okuva wali mu mita ttaano oba mu kilomita w'ovudde okugula otuuke ewaka oba bw'oba tolina bugumiikiriza otuulewo okirye eyo ye common sense ye famire ate ye church bwe twogera ku famire twogera ku church
Norecho, tweta agokuwa abantu abaweza katonda ekitiibwa mu kanisa ekitiibwa. Agami nti aliokajere etere ekanisa ekitiibwa nga terina bbala ne wankubadde olufunyiro ne wankubadde ebifaanana ng'ebyo. Norecho twogera ku bintu eby'omwoyo aye ne tuvaayo ne twogera ne ku bintu ebitukwatako ebya bulijjo. Engeri y'okwambala, engeri y'okutambula, engeri gy'okolamu enviiri, engeri gy'osalamu enviiri, engeri gy'oyambalamu engoye, engeri gy'oweyisaamu mu bantu, engeri gy'oyogera ng'oli n'abantu abakulu, n'engeri gy'oyogera ng'oli n'abaana ne baana banno oba ne bavubuka banno oba n'abalala balingebyo, engeri gy'oweyisaamu mu ngeri efaana bw'etyo. Twogera ku bintu ebyo kubanga bye biremesezza abantu okubeera mu magenda gaabwe. Nti omuntu agenda n'obuntuntu obwo awandula wandula agiraagira bw'ati abbabba yaveene waka ewaabwe nga babba sukaali kakati n'agenda ne gy'agenze n'alowooza nti era sukaali ajja kumubba nga bwe yamubbanga ewaka. Kati bye biremesezza opportunities okuzinywereramu. Kye kiremesezza opportunities okubeera nga ziwangaala oba relationship okubanga ziwangaala kubanga bw'otuuka mu myaka egifumbira oba egiwasa oteekwa okukyusa. Era nze ntera nnyo gamba wano abafumbo ne baga nti kasi otuuka mu kigera nga ofuuse omusajja oba omukazi bakuwasa oba ogenda kuwasa kiba kitegeeza waliwo ebintu by'olina okuta. Kaali bw'obeera nga ewaka walinga ojiraagira bw'otyo babba sukaali ojiraagira omuntu ntwawo ojja tuuka ewaka mu maka g'omusajja era buyitemu kubanga bubeera mu musingi kiringa bw'onaazimba. Nze Mukama mpadde ekisa nti nazimbako emyaka egiyise nga 15 naye bwe twasettinganga ekizimbe twegenderezanga nnyo era ne kati bayinginiya bakikola twegenderezanga nnyo nnyini okubeera nga obuntu ntu obwo busigala mu musingi. Oyinza n'okupima bw'oti n'olabanga n'olabanga omusingi gulinga oguli obulungi naye ogenda okulaba layini eno gy'otutte ng'etomera wali ate nga etwaliramu endala nga waliwo endala gy'olaba gyetwaliramu n'ogamba kino kiri kitya kiri kino kizze kitya kumbe waliwo wabadde ogira n'oteekayo oba omusenyu mungi oba neyolekayo akataffaali nga kagulumidde kati ako kagenda kutawaanya era tekasobola kuvaamu paka bw'otuuka ku olopuleeti n'obajjula ebbulooka n'okabuzaabuliza ku olopuleeti kubanga kaava mu musingi. Kati akantu konna akavudde mu musingi kiba kizibu nnyo obutaviirayo waggulu ku olopuleeti. Kyovula batwogera ne tugamba nti emisingi tugitereeze tereeze omuntu ntu obwo obusobola okutulemesa omukisa gwa Katonda.